Mathias Mpuuga, onawe mpoza obero chakarubi. Sebu jakuwe mpoza. Botawe mpoza banabana bamaliri vokutula ne familia yo ne mukazi wo nabana ne merejo yabyajjiri nyamweka bagala mpoza ku milioni 5 bagala gabanira wakati ojukiro utalo ku milioni 2 ze motoka mubazirete Bobiwine baziteka kweni yopi simanya ni yopi ze temere temere okusinzira ku struggle bwe badde nabantu abakosebwa bajja kutimpula ekintu kyangu nnyo kiriza mugabane kubanga okugabana milioni 5 ebyo olaba muzitabukidde tezinajja bali muzogerako yebo yayingiza emmotoka neta wa musoro tili ya mubuuza yebo yayingiza bulletproof nga civilian asokedde dalo okwambala bulletproof mu ggwanga tili ya mubuuza yebo yakwata omusango n'aguteka mu kkooti y'abantu etamanyiddwa wawe yali etuula tili ya mubuuza yebo yatuwa omwezi gumumbu agenda kujja ko dikiteta kakati huyu agamba mbu adda mu kawulu 2 mukaaga teri ya mubuuza yebo bali bamuwa milioni 15 ez'okuba mbaka wa parliament simanye ya singo kola bikinga akasimo teri ya mubuuza gwe bakuwadde milioni 5 ez'okuba lead of opposition nga ne senyonyi bagenda kuzimuwa ne kimini kiza bamuwa akasimo awo bo bali mu kubuuza obuzibu ngabana kiriza mugabane uwe mpoza chairman nyanzi tacheba kaya gala mpoza tebazimbe mayumba amana ne basomere ke bweru gwanga oyo manyo mu familia ya Bobiwine gwe chakola ochala bayo mu recording ya DCR studio ya Ediawe edu business za chairman nyanzi ze byamasanyalaze za agwa mita za yakabanjo manize ya banga za agwao uno mwana dak survivors azimba makagu wanagakali nanga alima kerere nga chaso mamwana mutonga azimba makawa nechanja. Sente ya linga azijawa. Tebagule taka nebayo teka ko biguni biyabwe, bitebe biyabwe. Mubato kiliza gavani na wakati bagenda kukuba. Bagenda kukuba. Tabi nebazeba kuba mbuwe gobeno ugana. Mabega kwa nebazeba kweta kembiranyi. Ni kuno bagena kukubwe gena kuita na abakuzala ze kubuli.